Honorable George Ssenyonyi ate asumatuse akabenje dekabusa era nga tuongera okubajjukiza nti omukulu Honorable George Ssenyonyi bamupangira okumusuula mu accident era nga ali mu lukwe luno mulimu omukyala Anita Among awamu n'omukulu ono gwe tumanyi omuli w'ebitaano w'ebiki ebitaanoabangeonorable George Ssenyonyi accident era nga wano bagamba nti baagala kutumiza driver we mbu Honorable George Ssenyonyi afiire mu accident anti balabye etali yaguzibwa ekyobutwa kiganye kati baagala kikola mu ngeri eyo naye nga mataasi mpuuga nsamba kyobuta omwana omuto ono mutabani w'omulamba kyoba yagala okumujja mu bulamu bw'ensi olw'okuba nti gwe wawukuuka onoonya byakubba bubbi tewajja nakigendeerwa kyonna wabula wajja nakigendeerwa kyakubba mu ggwanga olw'okuba olaba George Ssenyonyi ayogeza amazima akola ebyo ebyakulema baganda bange nyongera okukutegeeza n'okujjukiza nti byonna bikole naye akaddeko naawe kajja togenda kulowooza nti nno eggwanga terikumanyi era nebyokulaba byokula teribiraba bingi nnyo ebintu bituukawo bingi nnyo tubirabye naye katonda ono eyagaba obulamu tewali alina ssi ku muntu yenna gwe ne bw'onaategera akisidenti osobole okumugyawo ne bw'ogaba ki ogenda kumutta muganda wange nga si ggwe katonda eyamuteeka ku nsi kuno tukwengera okujjukiza nti byonna ku ddagala erimu then tujja kakasa nti eddagala likola si kyamu abantu bangi bali mu kukola ebintu nga babikola ku lw'abantu abamu naye twongera okujjukiza abantu abo ndi mu kaseera byonna nga mubikoze mu kaseera ng'eggwanga muli muddimalawo mu kaseera nga temulina kiddako mu kaseera nga muli awo just kubaako kye mugamba bantu naye ng'abantu baganyubawamatu ng'abantu baganye bawuliriza ng'abantu baganye okutega okukola ekyo kye mulowooza mbu kye kituufu okukola ekyo kye mwagala okukola twongera obajjukiza nti bannayuganda nabo balaba bannayuganda nabo ebigambo babitunulamu era twongera obajjukiza nti byonna bikolebwa buli kimu kikolebwa naye mujja kakasa fe kye kiyinza okubagamba nti mujja kakasa baganda bange mikwano gyange twongera obajjukiza nti buli kimu tukiraba era buli kikolebwa tukimanya era buli kyonna ebiri eyo mu nkukutu byonna bitundwa naye twekwasiza katonda oba kaloguno wadde wabufunyeeko dda ku mitimbagano egy'enjawulo nenjala kutegeeza abantu bano wammanga bakutambulirako era wegendereze nnyo asooka ye speaker of parliament mukyala Anita Among kuliko Ssaalongo Mulenge gyewasanja kalo kyali Peter Mayiga kuliko Mpuuga Mathias ne Mapuuga Nsamba kwali Lubega Sseggona neyo siringa akosa Ssemwayi bakwagala oli mufu naye mu kwagala ng'oli mufu surprising le nekyengenda okugamba bantu kibataategere kibasaasose kulaba naye njala kibagamba ku lunaku olw'essande ku makyanga obudde bukya mubaddeyo okudduka kwa Ssaabasajja Kabaka kw'amazaalibwa omukulu Joel Ssenyonyi yatuusiddwako akabenje akadde akagendere kakumusaanyaawo naye katonda n'amuyamba n'atasobola kuba nti yafunye obuvune era n'abanga yawonye naye ebintu bye mutaategedde kansooke mbibannyonnyole mubitegere era emmotoka baagibalaze dda ne kafute gyakatono era emmotoka ne kafute gyakatono ke babalaze ngenda kukabatiramu then more information emmotoka Ssenyonyi gye baakoonye yo gye baakoonye kino kye kimotoka ekyagikoonye bati omusajja eyabadde avuga ekimotoka kino musajja wa Ssemwayi yakikoonye naye abantu kibataategedde kiri bwe kiti era ne Joel Ssenyonyi olwa tewakitegedde kankikunnyonnyole bwabadde ng'omaze okutuuka mu lubiri empeko watudde okuliraana Mathias Mpuuga Nsamba naye okwewugguusa nga akumudde omukka mu ovulo neyewugguusa bw'ati yabadde teyewugguusa nti bamuvumye nnyo it was a surprise whereby bo ku ssaawa ezo badde balinda bulinzi kugamba nti kitalo nnyo Joel Ssenyonyi emmotoka emusse agudde kabenje yensobola ki yabadde atunula bw'ati kino tomwakitegedde era babadde surprised nnyo okutunula bw'ati
yenne yabadde agoberedde TV footage yabadde ku kudduka kwa Ssaabasajja Kabaka mu Batharikwa, njagala mulabe body language ya Mayiga n'eya Mpuuga nga balengedde Joseph Ssenyonyi ng'atuuse. They were surprised okubanga Gaya atuuse. Babadde balinda bulinzi kugamba nti omusajja afudde ku makyoko kuba mission bwe yabadde yatalina kusukkawo. Mission bwete bwe yabadde. Kati biro byonna ebyokwebuzabuza nga tebannamukalakata. Babadde surprised okulaba omusajja ze kubadde bamaiti balinze bulinzi ku simu breaking news. Leader of opposition Joseph Ssenyonyi is confirmed dead. Kibadde balinda ne surprising ye. Bamwekanze ng'ali awo kyokula nti yabadde ng'atidde nnyo kati n'okusinga okutiira ddala n'okulaba nti abasajja bano babi nnyo. Era bwe bagenze okusoma budget oba alternative budget era akabinja kano tekasobodde kubeera mu bifaananyi mwabirabye saagala bibaddiramu. Bifaananyi mwabirabye abasajja bombi ng'akabinja kabakona nga Mukama tekabaddemu. Mwana Kivumbi, Mpuuga de Mapuuga, Sseggona Lubega n'akabinja kabakona tekabaddemu. Kitegeeza nti bali baade surprised nnyo ate bategedde nti Joseph aine dembe ye okola kyagala mu Uganda buli muntu aine dembe okwogera ensonga bemunyigiriza ekyo mutemu kimanyi. Museveni kyasinga okutya mu nsi muno kye bayita okwekalakaasa. Museveni kyasinga okutya mu nsi muno kye tuyita sensitization oba okutegeeza abantu okubategeeza eddembe lyabwe. Era ky'ovulaba nti yasindisa amagye just mu kwekalakaasa okuggala edduuka n'asindika amagye okwetoola Kampala kubanga abatya. Ngenda bagamba ekigambo eki mu bintu byonna bimukola musooke mufune common cause. Mufune common cause ngeri eki. Mufune unity nga muli ekintu eki. Mugambe nti which number those are 7 working days teri kugula maduka. Uganda Revenue Authority ejo kukwira Museveni mugambe nti omusolo gwa IFRIS simewi chikasasiro tine bajja bijja. Nekate saazi nubachi manyi nti you are divided. Bagenda bakola kibaagala the moment Museveni amanya nti mulimu division. Uwa motegede chichi gendo kora. Na emba njukiza. Mubi intubi onabi mukora. Omusajja gwe bayita Issa Ssekitto mujje mu mboozi zammwe mumuteeke bali kiddamu mu bintu byonna bye mukola mujje omusajja gwe bayita Issa Ssekitto mu bintu by'okwekalakaasa n'ebya bizinensi yakkuta yalya n'afuwa na nnyampa yagejja takyayagala kumanya bintu by'abasuubuzi a mu bintu byonna bye mukola mujje okwekalakaasa kwammwe n'obulumi bwammwe ku Issa Ssekitto yaali birala yabavaamu dda. Abasigadde mutule mukole ebintu byammwe Issa Ssekitto mujje mu bintu byammwe takyali munnammwe. Ye yagaggawala yafuuka dda muntu w'abali akolera bali nkiddamu. Mujje Issa Ssekitto mu bintu byammwe ebisigadde mujja bitambuza. Mufune common cause mugambe nti ennaku musanvu teri kuggulawo countrywide egyo emisolo bagenda gijja nga nabo gisimufungize. Museveni yasinga okwagala ssente ate yasinga obeetaagamu temwetaaga Museveni kubanga bamumukolerera nkiddamu. Museveni yasinga obeetaaga so si mwe mwetaaga kubanga mwe muwa omusolo. The moment you closed those shops for 7 working days Ismail Infrin starts bagenda bijjawo n'emisolo ne bagenda gikenda ne kasita musolo gwa nagamba balibo kye baagala bafuna akabinja nga bakuwa ssente nga kaleeta diversion nti ate ffe tugenda kugulawo ate ffe tugenda kukola kino baba bamaze so ekyo nakyo kibagala basuubuzi kiri gye muli naye nga amagala mufune common cause mulekera okweyawula mubeere kimu. Ennaku musanvu zimala okuteeka Revenue wansi ne Museveni muteeka wansi awo nvudde osigenda bbaluwako. Kati njagala tugende eri abazadde bonna abali mu Uganda mbalamusizzaako bazadde banange kansubira nti buli bulungi mwebale kukola ate mwebale kwagala nsi yammwe. Nkomyo oba obaka buno omulundi ogusembayo gwengenda obwogerako sigenda buddamu gwe mulundi ogusembayo. Obaka buno bwe buluwa obaka buno bwe buno. Mwenda muli banda Uganda bafugibwa constitution ya Uganda bwe kiri era n'amateeka n'ebiragiro bibafuga. Naye amateeka gamu tegakola. Rachi. Nti semateeka kugamba nti omwana gw'ozadde abeera wa gavumenti. Era embeera kuno obuvunaanyizibwa omulabirira naye teera mwana gw'erabirira. Kye kisookera ddala. Ekyokubiri
Bwaba temula bidira gono buyinza obumulisa, obumunywesa, obumusomesa mpaka lwakula n'omunenyeza n'emirimu nga gavumenti ekikoze. Kati njagala otwala obulumi bw'oyitamu okukoza omwana oyo oprotecting omwana wo. Njagala oprotecting omwana wo eri ensega, ensega ze ziriwa. Mu ensi omugira basibu etambula, ensi yavadde ensi eriko bikukujju. Omwana owo gw'omuzaala gw'omayiwombeza, gw'omanyi bw'asula, Museveni tamumanyi, Dan Atune tamumanyi. Dani tamumanyo yavuddeyo n'ayogera gw'omanyi omwana bw'akola ki, bw'asula ne bw'alya. Era bw'aba afudde togenda kukubira Dani Atune, togenda kukubira Dani, togenda kukubira Museveni, no. Kubanga omwana bw'afuna obuzibu gw'agenda ofuna obuzibu. Kati jala bategeeza ekigambo kimu, tebaye embuzi n'emu oba embaata yaneti ng'eva Minister of Health ng'ekutiisatiisa okugema omwana wo. In fact bwene jjambye mutemeko omutwe nkiddamu, tebambuzi mbata kujja kumanyira ku mwana w'obuweeza lya gw'oliisa. Bobo ine jambia, jie jambia muteme kwa mtuwe. Kuwanga bo, bandabi ya ufuza wali mpari ya meti. Nemo 7, tipa gima baana babu. Wachi bagima baana babu. One, bandabi ya kutegeza nti dagala ligema, likola. Bagende kupari ya meti, bagende buli, bandabi ya balita baana babu. Nibambi ya pari ya bagamira hao. Nama 7, wabalita wabagamira. Nama dana tindo wabalita wabagamira hao kupari ya meti. Kudagali ya ilimu. Then tujia kakasa nti dagala likola. Si cham. Nengu okudya notula ku TV no gamba atalete mwana tugenda motola ku police tumusibe as fu. In which capacity wano bazze bagema abana babatu ne bafa, ani avunaanyizibwa? Temugula deka kesa ko mwana omuto waddo mugulira sira ku mwana omuto afunye obuzibu. Nengu lokuba mukolera mukolera abazungu abachango bagalo kendeze namba y'abaddugavu n'abantu ku nsi ne mutandika okusibaga abana babantu babana babana mwe nga mudere mulya. Kati mukulu ono mukulu eyayogedde bigambo bino fere tukyakula kutiisibwa tiisibwa, tetukyakola kutiisibwa tiisibwa. Omukulu ono kansokenza nnyo akatambikano yagambye bw'ati, tubadde tusaba poliisi ewe interest mwa abadde batambuza amawulire agatali matuufu kubanga okwono n'eddagala n'okuleeta abantu okufa kubanga amukulu Danielo kyabayinze oyina daterineni mungi. Mukulu Danielo kyabayinze oyina daterineni mungi, woyina engoye enkyafu. Ekisookera ddala sigo mwogezi w'ekitongole ky'ebyobulamu mu ggwanga. Ale sigwe permanent secretary. Permanent secretary yogo tudene ya sana kusekele. Gozo rachi dana atune ya kusekele. Kaso kia tegeze guanga. Omukulu ya yogede mchifo chichamu. Chiso kila dada, yewa aleta mulete ngo mkozi. Dana atune ya mulete kubanga obiwe. Nga ya tegira muko kusinga dana atune. Chovula buya vude kuseka. Dana atune ya sisi kusisinga. Gaba guba genda kukarakata. Nenda kujinga simu fungizi. Katitu genda kukarakata uja kutia. Kansokenza nyeka video kano mukadde mukawuli nga Dana Atune asekirira omusajja ono kubanga ono musajja siye mwogezi w'ekibiina, siye mwogezi wa ministry y'obulamu, ate siye permanent secretary. Golokuba nti Museveni akozesa abaganda abawumba tuutu ne mujja ne mwogera ebigi, waki Dana Atune yadduka mu bintu by'okwogera ku bulwadde bw'okugema abantu mu Uganda? Waki Dana Atune yadduka mu kwogerera ebintu by'obusiru gwe ne baleeta gwe Omuganda omusiru Sime Danielo kyalayinze ojogera ebintu by'ekisiru? Katuge mukulu ngenda kuwa kopuli yambo katono nyo kubuchafu wengwe zo buli oja kakasa. Ono ngenda kuwa ako katono nyo kungwe ze nchafu. Boda muno ya samirida ninyo kutugenda mutu walida mune vijabia jajau kutugenda pina tupipu social media. Fede tuzanya. Ulino mwami yonongayo ayogera bwati. Saba polisi ewe interest mwa abadde batambuza amawulire agatali matuufu kubanga okwono n'eddagala n'okuleeta abantu okufa kubanga tebafunye eddagala polisi yandiyambyeko ebabuuze gye bazze bakozesa ebayambeko okulondoola bye boogera obukakafu bwabwe. Kati mukulu Danielo kyabayinze, gwe abaana ababawa bagemeddwa ludda wa ng'ekyokulabirako tonnabalagayo? Oyagala tugamba nti okugema okubadde ku jjo okubeera mu Uganda kwe kwagongobaza kitaawo in the first place?
kitawo musajja mugongo bavu okugongo okujja okugema okubadde okuna mugo kujja kujja kugongo baza kikwagongo baza kitawo kati mukimu kusokera dala mukuru a oina family yo oina nabana bo I'll skip as that please abana babantu mbaleke babere toina gwoli sato ina gwonywe sato ina asula mu nyumba ifa ku family yo omuntu wadde mutagemesa mwana we kubanga mwana we nchiddamu mwana we kati gobo jango yambadde bugalubindi kubanga adana atune yakuyita okuvaje wali akuleta otandika okwogera ngo si wali akubana babantu ojja tufuna mu buzibu ekishoka fere tuchiate tukolera gwanga gobo no guards police bakwate we tulimo tukwate mutulaba bitwogera mazima gomu kakasati dagala tuf muliteke ku parliament munoba parliament jino mone mugeme ne musebe ne kenyine muliteba zikulu bageme nawe dana tune leta bana babageme tujja tege nati dagala muleta tuf ne muli kubana baba antu mbo manyira katuga mukuru mutabanu wakana kulya mutabanu wana wakana kulya munde bakabowa Daniel Chaba yinze tuza wansi ku twingiriyo ngane nda bugisimu fungizo ine bizibu bingi nyo atengo limu fere suti oine bizibu bingi nyo ngo limu fere suti kati tegeza banda Uganda singo omwana wa mukube episo na afa omwami yogobononya gobo twali omulambo obo omusanze mukole kyo yagala kati kisokira ddala ebizibu byoina bingi nyo bingi nyo pingi nyo oli mufere suti mumuni okwagala okubettaka lyo lusozi walusi gwe ne family ya nyoko ngate family je mwagala okubaka ettaka family yakuza bukuza nyoko yakuzaala eri bulinga bukojja bukuliro kati dokuba nti okola mu government oyamba lo busuti nobugalubindi okutisa tisa muwazze ngo jofu nti mufundo ofuntu lentama Ngoti sati sabanda Uganda bagende bagema abana nze soso kubuza kitawo kugongo bala basoka mugema nedda kati mukuru genda ampola genda ampola mwagala kubettaka lyo mugenzi Christine muwanguzi mwagala kubettaka la Christine muwanguzi eyakuza nnyo ku lusozi walusi nendo za wandi genze mpola kubanga ebintu bino biwanvu nnyo maife tetwogera nga tumaze kunoonyereza tetwogera nti tumaze kunoonyereza ono si ennyoko mukuzika gye mwabadde nga mwagala kubbe ettaka lye walusi ono si ennyoko oyo ali mu kitengi nga atudde awo yenna alinga egombola yeru oyo si ennyoko oyo oyo ye ennyoko oyo Oye nyoko. Oye nyoko. Oye nyoko, nali mu kitenge osiye nyoko. All right. Mukazi wetu amufunye dda bakuba nti baamugoba e Makerere oluvannyuma lw'okukozesa empapula enjingirire limumugoba aditorize twazifunye ono ye mukyala eyakuza nnyoko gumwagala okubaka ettake walusi gumwagala okubaka ettake walusi gwe kenyini ng'okozesa state agent ba state agents kati mukulu genda mpola ono ye mukyala ffe twamulaze edda eggwanga oyo mukyala twamulaze edda eggwanga Ene slight mistake ne mugeo mwana w'omuntu n'afa. Details tujja zigala. Uyu mukyala wo ngere akolera Makerere nga alina documents enfu bamukuba mu court. Kati mumugende empola ku baana b'abantu kubanga muloza nti abantu basiru. Yono mukyala wo ensika tujumulage mukyala wo. Yuyu mulaba. Yuyu mukyala wo. Gwe gende mukere ku macha. Omukyala ono ye mukyala nakanjako tumanye bulungi nnyo kugenda ku macha ate nga njagala abantu betegereze bulungi nnyo kambazanyira akatambi kano kamukyala specials awandira kazibu yanyuka emirundi emisimino gyokkola ngaayogera ku bintu bino
abantu bano bali mukola bino si byange wabula bya muntu kafuru yali ministry ezo niyo wano wano mu Africa tuchali colonized fe abasomyeko kubanga tusoma byabazungu ne economic ne health economics bwa kugamba gwe tusoma ali specific for developing countries nze nagano musomayi health economics curriculum ya health economics gende Harvard gende Oxford gende ezo university health economics for developing countries you go to plan to buy dagala lyawe kuleta byuma mulete kino mu budget tetulaba mu dagala lya kino tetulaba mu dagala lya kino tetulaba mu dagala lya kino bulichimu we are looking at all the aid bagamba health sector vaccines genda mu America genda Europe how many girls are immunized against papilloma virus bameka we nakulira nga vaccine maximum ziri mukaga katutuse mu 12 ye bwero bazikubayo why we bakuba donation genda wetegereze donation yeyo evawa we bakuba third generation aid kabawa de million bwezi na ye wawe tebakyali kozesa fetufuse dumping ground kati mukuru mukuru Danielo kyabayinze ne mukyala Dana Atwine mugende empola kulambwa abaana b'abantu mwe mulwala babatwala mu America abatwala India abatwala wano ttake ne bajina babajanja bane sasira omuntu omuna ku mpumpu nga byoya ng'ogenda kubwa mwana we episo alwala afe nga tayina busobozi bwonna bugenda mujja mu Uganda mutwala mu ggwanga ddala nga gwe Dana Atwine osiba kunyonyi eh ngosiba kunyonyi Dana Atwine wasusse n'okugamba nti it's going to be a mandate nti omuntu mwana yena tagemeddwa tagenda kubeera admitted oba tagenda kuingira mu ssomero era nabafulume ggwanga it's a mandate okubawo kubanga oyina yellow fever mama bakansulenti okutula mu office ezo tekibafula kya kitalo nnyo okusinga ku bantu mulowooza ebintu bino bibeera nnyo ku kintu nga kiguddewo kyambagirawo kisaasanye ggwanga kituyita outbreak nidi tuyina outbreak ya yellow fever Dana Atwine mweyita ki naye mutu ulao nga mwini mwofisi mwini mwundo ba mwaita chi gwena yogeza usungu na yogeza ama mwaita chi dara nyabo yena uwa msaje nari uwa mwana uta soma okumuku umanga mlamu tomutuwala msomero bezi bango kwa kulizo bagalo kuandiso mwana ukubanga mwagemi yere fever that means chiba sindikiriza cha ama gondusa nga mwana uta muandisa nga tagemedwa chitegeza chibu sindikiriza na mwichimandi cha abutuwa kakabaza njine Kiwaliza minisho vyobula mkuongeza ente katekeni. Ukutuwa kusani ya wiki eno wakumina nya omwezi gunomu. When we close this window of this campaign, any adult, anywhere in the country, if you want to get vaccinated, you'll have to part with not less than $150. You are going to pay because it is a requirement. And you'll be turned down at the airport or you'll not be allowed to travel because now, Uganda is among the belt countries that are supposed to have fully their citizens immunized. We are going to phase out all those so-called fake yellow cards. Anyone we do not capture in our system, you did not get vaccinated. And therefore it will be very, very difficult for you to travel. Those of you who want to travel. Madam Dana Atwine. Nao busawo wabugwambo gwingo mtu wana wagwambo bubuji bwolumbe nga tategedde obanga ajwedde mu kawala jinaga mu ntamu yobuji no busawo wabugwambo gwinga bwagwa mu ntamu yobuji kati gwo kutandika okujjo okwogera ebigambo bibiri matanka ninge mpale za mukama mu 7 fete bitu ti satenda go bekanga ekisokera da tuna outbreak nicho yogedde quickly to Uganda eri mukasa ko kensi zine kirwade kya fever kati kankubuli nyabo mukadde mukaddanyirira Wenno linge chita chivasizi omuzigo. Singa Uganda ibade ni outbreak ya yellow fever. Chandi ibade chiliku seni ni alijazila BBC wona. Nganese zi singa tupakiza mtu muna Uganda genda yo. Gwe siliki na mulia vijibukuli ngange mbazi za tulakita.
gwe sinika ebinyo bikulinga ng'embazzi za tractor zino ezikola ki ezikuula omuddo. Singa kibadde kitu nga Uganda na outbreak, singa kyafumye ku airport izo n'okwetolensi yonna, teemu na Uganda kizwa kuyingira mu nsi ezo. Naye mu olw'okuba mmanyi nti bannayuganda balakinga sensitization, tebalina muntu abasomesa bintu bino bategeeza. Mwe mujja ne bisolo mbiteekawo, musimanyi Uganda yazingiddwako tekkirizibwa ku mbuyirimu ekirwadde kya yellow fever since when? Mwolokuwa mwina kao mentalite kutisa goya gala sentu chumayitu ya gala sentu wafuna sentu ngochari mga tunayi ngila government oyu ngila government mwobie sentu mwagula ne mese za milioni monana mwobie sentu ulichumu chibie gwa mwakazi bwe dana atuine mwole kila wakumanyila banda Uganda ate singa Uganda wa denge ilimu red line eya yellow fever tewali mwotu ya disi wade kuboda Uganda kuingile Rwanda oboku ingile Sudani oboku ingile Kenya oboku ingile Siyo na tewali muna Uganda di badda traveling. Niba na Uganda batambula Africa tengo jyo sinike binyo mukazi gwe moyo mumanyireba na Uganda ampola. Singa wadde outbreak. World Health Organization yandi badde soka. Nega maja Uganda wali yo yellow fever mugenda yo. UN yandi badde achongede nti temugenda yeyo wali yo yellow fever. East Africa, yani wadea chogele, temogele bana Uganda wakilizi wa kutambula. Te wali chiri wongo, yore edigebi njyo, vikuli nge mbazi, isi mwene, mwe. Temusu wala kuta matubba mara uche chisoke, choko bini. Echi gamba chetuta sensitization, chichita agisa bana Uganda kutegera, obo kubategeza. Ono uno kafuru wa kusinga kwa sini, akugambi sistimu ya bama zubu, bama gulumeru weri. Ya kubaba antu dagana fu eliasi galibali na mwalibaba wa sento kujo kuteka kwa antu zeta uja kuuntisa nebe na dibanenga nemi yuga nalibaba dembi gamba nobi uliza ulu unji nyo gweda uwe sawa kugwambo gungo omulabu wana kugwamboji mulumbe biyomulimu ni mwagala kutabanda kanjela kugamba gomu za denet sumerewe kusindiki lebinyo musimu wana tayana yeroboku sumere tagenda kusuma mwleke abasumeba inachi tewa inachi balina so obuli mbwa bazadde balina kambo balage wano muulire bulungi nnyo. Mbwa buuliddeko sigenda buddamu wano kuba ebyokola tulina bingi. Tuli mwakola ki? Mwamugema. Ebe je mnundi ya mikumu wana uchanga jone. Mumu kema kubimu. Fede tutekia. Umani ngeji lakamte kamu sendo yu mwana. Kwa hindi kutekia. Mwana yu ya mkwala sibi yuji. Mama ya mkwala na mkwa. Chitekeza mkwa jini kakula shi. Akwe siga. Kadigo kole chi yitungo yita mani. Zimba si chitekia. Ukolo jini chungo mzaiti. Zena india. Wapisi yako nejo kwa dokungi ambako ntutuge na kula shi. Kukema mwana. Fede wakala kumanya kamu. Government ya kuu mwana yuvanzi ya mkwa. Government ya kuu mwana yuvanzi ya kuu. Zee ya mungu. Katiko naenda chituka ucho no mwana wafune chitunga. Na mkulechira wano. Zee chon chukuu ulide. Nina mkulechira wano guge mazima. Kwa chitunga nyono uvuzomu. Zati kia malu first time wana alitaba yaba. Saku kandi yaba na utikuwa gema. Sikuwa wachio. Nuku malu kumbuza. Nene njo wampisekao, jona chinduchi wangabi. Kati umano, yenabu, wakufa ya mwamu hivikele ndakuli, yenabu tuse kutusari ingachi. Ojukele hivikele ya mwamu wababana. Aha. Umano yenabu, mtu gunane kuwa rika ya rika. Uchuhu ila, zene ya sirika na hitu wala mduwa rio. Ulala sume mwababu nebio kunywa, kakati banaya, bana baku mwakamala kuwa gema mwako guwede. Na kati alemu bazemu, mwamu loo zabu, bagena beda ubatia mwusemu. Kasukula kakala ni nambe. Nende ngambi wafuni ya chizu ucho naze mkule etera ze mkuguli de zo yomwana wafuni ya chizu ucho na mleta wano nende nende nechi bie chinduche mkula muge mamutia wana fawadhali nga letumanyi tomanyi mwana wasula ze wankasa mwengira kumachane mkukwasa mba mkukwasa nangu yunu kunonya kwa mba nkwesisi ngomu zadi tulia nanti katishuwe ni mmanu kwa ele chizu ucho unu mwana mchafu na ze mkule etera zenze nkubulide kwa manye taka eminuji na kamujanja umwana hoyo wali ya unawe njini kwetija na wali badoza ni umwana kuro la linga bomu
Gula boy, to cut them moon get David Dagaribala. Titi. Tessin Mugan. Ne no quitum was that the book would have a question about it. I don't mind my number, Rachel to Batwali, take it out of my punk, she do. Rachel Batwali. Kati oyo muzadde wesa oyo muzadde yabadde yogere bigayo bino wesa osana mudali gwa golodi nze ezi office tuba twajivunise vunise dawe tumwe musomesa taliyo bamutwala kumuzika kusamu nana ne bantu ne bansi balwa mwana wange ei office ngawe badde tuba twajivunise vunise dawe chimunga twachitadde upside down ne bantu gulo bakufuna bakuzika kusamu nale bantu ala mukomera kumanyira bana babantu kubate manyi bana babantu babagona abona nabo nga mujja kugema bugema bana babantu mulokuba mwagala sente muyiseo business za bayaye nga muli mu kikolo kyokendeza abantu nze nkubulira tuwa twayiseo da ngire iyo office twajivunise vunise da buli kimunga kiri wacho gwosaka musaga n'abantu gwe dimanso yugo bamule mugire office watu ajitadde dabuli kimuntu watu achivunise vunise danga edimanso akuntasa ko butasa iza nkujja mu manyo nenga mazo kokola ko chenkoko zeko so kati gwe mukuru dana mukuru adani chaba yinze ne dana atuhine omwana babantu bafe bagenda balete le milambo ate family za moto zitege tumaze tuza ku social media mujja tulira autuvuddewo abazadde kirije muri okuwaya abana bamwe nefe tubagani kye bakola kikyamu tekiri mateeka kubanga kimenya mateeka eddagali mu butwa bakuba bana bamwe butwa kubanga mission yaba yakendeza bana mu Buganda strict mu Buganda ate Buganda elimu abantu abebikabe enjawulo abaganda batali baganda ne mission yaba yakendeza ki bana bawano zyo chimukitegeke okay. Ndoza ayogere omwamaga amaga kamba tele simu kwana bagenti program ya open loop naye nina babu yomweda shika bili bili strictly ebisigadde mukama anabakonete temuwemula mu nsonyi wetele kuwemula da chika bili bili simu zitadde yeye nombera abasajja abagala kutta omukulu honorable George Ssenyonyi ne mukama ajja mutukumira mukama engeri gyatalyanguzi atera mukama engeri gyalabamu abantu be nefe tumukwasa honorable George Ssenyonyi tukusaba omukumire omutasa balaba balabe tuyina bangi naye tumanyi nti kula fe ni katonda fe habari bana bana baje fuka lufumo ila tusubira nti twakutte twekwatidde wamu nga tumanyi nti tulina okukkiriza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi kulwa bana Uganda n'eggwanga lino bingi bijatuukawo ate era bingi bijatambulinanga ddala bigenda maaso era tulina okukkiriza nti buli kimu ekigenda maaso mulamu bwaffe kijja fuuka lufumo ensi yaffe erina otambula banaeganda tulina otambula tereze gwanga na buchimu chonea hechikute tusubira nti chigenda fuka lufumo hila chijia kutangu.